Wewa omukwano gwange enkula musako nnyo n'okusiima bya ddala olw'okukkiriza okutambula wamu n'olutimbe olwawaaka webali nnyo. Obudde buno gyatukkiriziganye mmale okuba nti nkutambuzaako ate tugendeko mu nsonga ya Hezbullah n'eggwanga erya Isirayiri. Mu kugenda mu nsonga y'abasajja bakulu bano kiki etunoonyaayo? Atwagala osinkana abasajja b'Amerika abalayidde ne bagamba nti wallahi billahi tallahi we are prepared to back Israel in full scale with Hezbullah. Olwo tutandise okubanga twekwata mukwano gwange saidize. Owulira abantu batandise okwekwata saidize anti lugenda kutandikira ogwobu kyasaaga. Ekigenda okubalukirawo nkiddamu nti tuyinza okulaba entabiro y'ensiitaano y'abakirimaanyi eyinza okuba ng'ebuna ensi yonna. Isirayiri eri mu kwezoganya n'abasajja ba Hezbullah. Amawanga nga Amerika gagezezaako kinene nnyo okukumaakuma bano n'obbakubaakubako okulaba nga lwakiri tebavaamu kinene, tebavaamu ate lutalo, kubanga singa embeera esajjuka buli omu akkiriza nti ate ebintu bigenda kuba nga bitabukira ddala nnyo. Wakati nga Amerika yebadde egezaako okubirira ku Baisirayiri ssaako n'okuyita mu gavumenti y'e Lebanon okulaba nti bagamba ku baana bano mukwano gwange abamanyiddwa nga aba Hezbullah. Tugenze okumaliriza ng'ate Amerika y'emu evuddeyo n'etuuka okwekyanga n'egamba nti wallahi we are prepared, ffe ng'Abamerika atumaze okweteekateeka ekimala singa tulaba olutalo nga lubaluseewo wakati wa Isirayiri ssaako n'aba Hezbullah. We are prepared to back Israel, tuli beetegefu okubeera emabega wa Isirayiri okuba omusajja omu Hezbullah ekijja kijje. Leka gwe tweyongereyo. Abakungu mu bukulembeze bw'omusajja mukulu amanyiddwa nga Biden abavuddeyo ne bagamba we need to emphasize the Biden administration provide Israel with the necessary security assistance. Tugenda kubanga fa bakulembeze ba Amerika ebbanga litumala nga Biden yali ku ntikko yaffe, tugenda kuwa obuwagizi bwonna obwetaagisa, obuyambi bwonna obwetaagisa eri eggwanga lya Isirayiri mukadde akulutalo nga kamaze okubanga lwakiri katuukirira. Abasajja bakulu bano bavuddeyo ne batuuka okubanga lwakiri basuubizza Isirayiri babagambye nti Biden administration is fully prepared to support its ally in case of a full scale of Hezbollah. Era amawulire aga CNN olunaku olwaleero si lwa mukaaga agatuuse okuba nti gatambuza nnyo eggulire eryo. Eggulire eryo lyaniriziddwa bangi, weewaawo bangi era bavuddeyo okulaga nga bali disappointed okulaba nti omusajja omumerika yagezaako okulaga nti akubirira kubirira ate oluvannyuma n'avaayo n'asajjula akubirira okwagala okulaba nti embeera etebenkera nate mu Middle East, wabula ate n'akola statements endala ezisajjula. Bangi abagamba kino Amerika ekoze kikyamu be batuuka okubanga lwakiri bakuliira mu kuki kye bayinza okutunuulira singa olutalo lubeerawo. Likely scenario yandifaanana etya nti Israel erumbye Hezbollah, Hezbollah zaayo omuliro. Kati abatunuulira bino bo bakubalira ne bakugamba nti kituufu bwabanga omusajja omu Isirayiri bwe yatandika okutabaala ya Hamas mu Gaza, amawanga nga Amerika, amawanga Germany, laba Bufalansa, laba omusajja Omungereza baava gye baava yonna ne batuuka okutambuza ebyombo ne batuuka okubanga bateekamu kyonna ekyetaagisa just ku defending Isirayiri ku basajja ba Hamas. Kati balowooza nti bwe kinaatuuka te ku mbeera wakati wa Isirayiri ne Hezbollah, abo be twogeddeko abana Amerika, Bungereza, Germany, Bufalansa bateekeddwa okubanga bakulemberamu embeera okutaasa Isirayiri. Kyokka si bokka, olw'okuba nti Isirayiri still ekyali n'abalala abajiina ku busasize ate ng'egenda kuba ng'efaafaagana n'omuntu munene, kino kiyinza n'okuattractinga n'amawanga amalala naddala ku lukalu olwa Bulaaya. Bwamala okuba nga batunuulira sinaaliyo eno ne balyoka bakuza ku musajja omu Hezbollah nti kibaddewo okumala ebbanga ng'ensi eraba nti Hamas eno gye tutayina busobozi kumala gatwalewo byakulwanyisa, kumala gatuuseewo buli kimu kyonna. Olaba Iran ebadde gisapootinga mu mbeera yonna watya nga gituuse ku Hezbollah, nga twogera ku Hezbollah ejje eryatondebwawo mu Iran. Nkiddamu nti mu 1982 bannayirani nga bamaze okubanga bafunye Islamic State yaabwe ya Iran baasalawo ne bagamba tulina okukwatagana ne bashiya bannaffe abasula mu ggwanga lya Lebanon, tuteekeddwa okubatonderamu ekibinja olw'ensonga bwe tumaze okwekenneenya omulabe waffe eri eggwanga erya Iran. Omulabe ali mu bitundu ebyo. Kakati tumaze emyaka mingi nga tulaba Isirayiri eyongeza okuganyazuganya amawanga g'abasiraamu n'egabbako
ettaka ne bageza kaburabu okuyonyisa Israeli amawanga Amerika ne Bungereza ne babere mabega olutimbe olwa Israeli ne bakuba amawanga ga Burabu kali mu 82 laba Iran Barcelona eteke nsimbi ne training abavubuka wali mu nsi ya Lebanon olu ne batuka okwetondera mu ekibinja kya Hezbullah kakati kino kibakulaga nti Iran tesobola kubanga ekkiriza investment gyetadde mu Hezbullah emyaka n'ebisiibo okumala gagenda bwetyo nga basajja bagijunyisa nga kitegeeza nti Amerika buwalirizibwa okujja mu lutale yamba Israeli ne Iran teyinza kubanga bwete esigalira mabega akimanye nti olaba abasajja abahuufi bayyewo nnyo omubiri ku musajja amanyiddwa ng'owe Gaza kinaaba kitya nga tebukedde kati ng'omusajja omu Hezbollah yeetaaga obuyambi watenga abasajja abali mu Iraq atogera kuba kata ebi Hezbollah atogera ku binja biri eyo ebyashahidisha binabalala bonna nga bawulidde nti Hezbollah erumbiddwa kye kigenda okubeerawo kati kino kibayita ekintiisa era kye balowooza nti nga bwe tulabye olw'e Gaza nti lwakiri na Irani tiyaluyingidde mu directory wabula yakoseza proxy forces zayo so ne wano bwe kyandibadde obutasajjula lutalo nti omuyudaya bw'atandika okukubagana n'omusajja omu Hezbollah Amerika ejja kuba nsobi nga nnene ddala okweyinga directly munnange mu lutalo luno kati awone we tukyatuuse mukwano gwange olunaku olwaleero wabutuukidde ku ddakiika eno ng'abasajja bakulu bagamba nti bo ng'abakulembeze ba Amerika naye tebaagala lutalo yadde senga lubaluubeddewo bajja kuyamba Israeli na yenga bagezaako okwa advocate nga lwakiri for diplomatic de-escalation tutondewo embeera esobola kubanga ekakkanya obunkenke abasobola kubanga bugwawo amawulire njala nkutegeeze gasobodde okwoti nga top Israeli officials omuli Minister of Strategic Affairs Ron Derma owa National Security Bamita Advisor Bamita Zachi Hanebe bando batuuse okubaako mu kameeting n'abamu ku babede b'eggwanga lya Amerika okubadde National Security Advisor Jake Sullivan, Secretary of State Antony Blinken, wamu n'abalala ne batuuka okubanga lwakiri boogera ku nsonga eza Middle East, ensonga eziri mu mambuka ge Buyudaaya nga balaba Hezbollah kyekola ne beesuubiza bino byonna bye beesuubiza. Wabula sources zigamba Israel and American officials batuuse okubanga bakkiriziganya ku various kugamba issues omuli boda wakati wazi ni Lebanon. Tuyambye tutya bali ne bagamba tujja kubayirawo omubiri ne batunuulira ekyayira ne batunuulira ceasefire wakati wabwe n'abe Gaza wali mbanjugira ku basajja bakulu mukwano gwange aba Hamas kale nno awo tukyatuuse olunaku olwaleero wabula abasajja bakulu bano ba emphasize nze point egamba etya nti ffe ng'obukulembeze bwa Biden tujja kuyiwawo omubiri atuweeyo obuyambi bwonna obwetaagisa ery'eggwanga erya Israeli however abasajja b'Amerika bagambye nti tetugenda ku deployinga magye gaffe ku ground wabula tujja kusinzira ku Mediterranean Sea tukikole nga bulabwe tukikola wali ku bannaffe abahuufi munda mu ggwanga erya Yemen simanyi obiwulira ggwe owulira kye bayita ensibo egenda maaso n'okubanga etokota okyalina ky'obuuza ng'owulira okutokota okwo okugenda maaso mu duniya naye nga nkwebaza nnyo olw'okukkiriza okutambula naffe ebiseera byonna.